Elizabeth Antoinette ayolekedde okulongoosebwa evivi wiiki ejja asiimye nnyo ekikoleddwa National Council of Sports era n'ategeeza nga bw'ali omwetegefu okulongoosebwa okusobola okutaasa obulamu bwe. Ono ayongeddeko nti bwe yatuukirira ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu ggwanga ku buvune bwe, bano babiyita bya lubalaato. Tumaze emyezi ena kuba nakulwala mu mwezi gw'omukaaga mu nnaku z'omwezi bbiri. Ya, nabatuukirira. Nendoza tebalowooza nti ekigere kiri serious. Bali balooza bino ebyabulijjo obwolwala leero ne bakwatamu ekyanoddamu. Bw'abadde ayogera ku lwa National Council of Sports mulamate Nicholas ategeezezza nti Uganda Netball Federation yali okubategeeza nga bayiremereddwa okukola ku bujjanjabi bwa Elizabeth, y'ensonga lwaki balabise nga baluddewo okuvaayo. Ngeri ey'okugoberera emitendera gye tulaninga mu sports. Ensonga zino zandibadde zikolebwawo ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka kya Netball Federation. Singa kyagezaako nekiremwa ne batutuukirira, twandibadde tufuna engeri gye tukola ku nsonga eno. Naye tetwagadde kugendamu ebyo kubanga ebyo byaffe bya mu nyumba. Kye tuvudde tuvaayo ne tugamba tujja kulabirira omwana waffe ono basobole okumujjanjaba adde mu nteeka. So tetwagala okubuulira Abannayuganda nti gavumenti teyalemererwa okulabirira omwana ono kubanga ttiimu eyagenda mu World Cup nga. Ono ayongeddeko nti bakulaba nga bafunira abazannyi ensuwa okulaba nga tebafuna buzibu na bujjanjabi. Ekiwandiiko gye bujja nga tubajjukiza nti tulina okufunira abazannyi baffe medical insurance so that ebintu nga bino tebiddamu kubeerawo. Olivia Nakate, WBS TV, Lugogo.